Meeya w'Ekyengera, tulina omukisa okukuba ebituli mu administration ye n'obusobozi bwe. Ndowooza nti abantu abakuba mu Walukagga ebituli, mutuyambe, mugende mu buweereza bwa Walukagga Ekyengera, mutwidentifyingireyo obunafu bwa Walukagga kwe tuba tubenchmarkingira obutasobola bwe, kubanga abadde mu ofiisi. Nze kyendowooza, maybe bayinza okuba nga bagamba nti eri abadde ku bwa meeya, obwa meeya ne MP, MP okola kinene nnyo okusinga ku bwa meeya. Ekyokubiri nti ekifo eri kyabadde nakyo kibadde kitono, ate kati ekifo kyayina kinene, nti ne watwala wanene nnyo. Ndowooza ekirala kye bayinza okuba nga kyebeekwasa bwe buyigirize nti Kakati nedda, temugende omuddusi. Nze ti nkuwa kyendowooza. Anti sooka owulire, onansonyi okuyingiramu. Bwe tugenda mu mpaka, we batuwa akaguwa we tutandikira ne we tukoma, ne bw'oba odduka nnyo, ekikopo bakikuweera ku asemba asooka okuyita kaki okutuuka kaguwa. Ne bw'oyita kaguwa n'odduka n'okoma n'oyisa banno, naddamu n'obayisa, ffe tusemba kubala wali we wasombye okuyita kaki. Okukaguwa. Omubaka wa paalamenti olina bba na senior 6, okitegedde bulungi? Kakati nontantiru nga mugenze mu paalamenti ne mujjawo ku senior 6 ne mwongerayo, ffe ebitabo tubala byaki? Bya 6. Wadde ogamba. Anti nze mbale kusinziira ku kyendowooza, abalala kuba bakimanyi nti Seggona asomye nnyo okusinga ku Walukagga. Kati nga bagamba nti ate abadde ayogerera nnyo nnyo NUP ng'ekibiina, nti abadde alinga looya wa NUP, nga lwamu omulaba, buli wamu omulaba boogera ku NUP, avuddeyo okusinga ate ku Walukagga, nti Walukagga asinga kunyweza ground yefe ate gye tutatuuka. Kati abasinga okwogera nti tasobola be bataliiyo mu kitundu mwakulembera. Kakati anyway, ezo ensonga zisobola obba entuufu, naye nze kyenteesa, oluwalingali otubadde mu mulamwa, nze Walukagga abadde mmeeya, tulina wano abantu ababadde mu bifo. Ninaawe ekitundu ekimu gye mmanyi omuntu omu ng'abantu bagamba, olaba omuntu oyo bwe kuba mu kwogera yasinga okwogera, naye obuzibu bw'abadde kansala akoze emivuyo mingi, bw'anaagenda kalubi gigenda mumuleetera obuki. Ebizibu ebirala. Bane temulinayo ku mivuyo gya Walukaggamu gituwe nga Mbagireke. meeya asavinze emyaka 5. No, tebatawala na kunoonya noonya budde buno, ntiwali kyebagenda kikolera. Babireke, babireke, bamuwe Anti chance lwaki njagala tuwa abantu alageko. Njagala tuwa abantu b'e Busiro ensonga lwaki asaanidde. Walukagga asaanidde oba takoze eki, kubanga ekyannamba lujega obuzibu bwakyo buli bwe buti: kaadi gye muli mu kukaayanira wano, ebibiina by'obufuzi biri essaawa zino, ebibiina by'obufuzi mu Uganda biri built ku maanyi g'omuntu ogu. Kino nkyogera n'ensonga lwaki NRM bakyaleeta Pulezidenti Museveni emirundi n'emirundi. Tebali sure nti Pulezidenti Museveni bw'ava NRM egenda sigalawo. Kyatwalira obuvumu bwa Pulezidenti Museveni okugenda mu nsiko n'alwanirira mu kyayina. NRA nefuuka NRM, bonna abaliwo kyebatambulirako. Kyebatambulirako gemaanyi bakola ki? Ge baliko kati. Buli akaanira NUP ali ku maanyi ga Kyagulanyi. Oli ku maanyi ga Kyagulanyi, kubanga Kyagulanyi yali agenda mu paalamenti, yagenda n'asaba n'abamu be yawadde kaadi bamuwagire ne batamukola ki? Batamuwagira. Yamala kusiga bw'agenda ewa ewa Aluwa ne butandika omulaba nti akola ki. Kaakati Walukagga obujega bwe tumuyita, actually mu bayimbi wano mu Uganda, Walukagga, Mayinja ne Kyagulanyi, Be bayimbi abayimbanga ennyimba zoyinza olowooza nti eziri revolution, naye zikwata ku ki? Ku Ku nsi. bantu. Bobi Wine kyasinga ku Walukagga kiri ekyo nti yali muyimbi wa kadongo kamu ali urban, Walukagga akuba kadongo kamu ali ki? Local. Ekyamuyamba okuba ne audience ennene ecommandinga abaki? Abantu. Kati bw'obanga olaba Walukagga ng'omujega ne nannyini kaadi eyo gy'okayanira, ate gomala n'oyita pulezidenti. Ate ng'obusabusa okusalawo kwe. Eyo naga tunagendayo katuli mu busobozi kubanga be baki kakati zisaagala bwe bunnanfuusi. Kyenva mbagambye nti Walukagga abadde mu ofiisi nga mmeeya, mugende mutuleetereye yalemereddwa okukola mu kanso. Bye tuba tusinziirako tugambe nti olaba kanso ey'abakansala ekulemereddwa okukwata bweti, tetusobola kukwata ntebe y'abagundi tukola ki? Tugikuwa. Kati nze kyensaba abantu b'ebuso kye muba mutuyamba, abadde kansala abbye, takoze by'alina kukola, naye mbadde musobola kutunojjoleyo ebyo. Mbadde nsaba mutuweemu obudde, awulira nga teyamatidde ajje nga independent. NUP yaleeta ba palamenti 57, kitegeeza nti si buli aweebwa kaadi ya NUP nti asobola okukola ki, okuwangula. Joan Namutaabo omubaka wa Masaka district bamma kaadi ya NR ya NUP, najja nga independent n'akola ki, n'awangula. Kitegeeza nti byonna nga tubyesenga tetulina explanation esobola kujja ekintu ekyo, mujje nga independent, kubanga gwe tugezaako okuyita omujega abadde mu ofiisi asaavinze n'ekibiina kyamulonze. Mutudeke bannange, temutulumya mitwe. Mawu yagambye batandise omukubira essimu, bamunoonya, mukyali mu space. Bamugamba, "Ssebo, olinawo ku kaadi awo?" Anti omuntu akuba essimu ng'aludde okukubira aba atya, "Hello?" Mujje balekeeyo. Nze tuteke olinnya ki? Liryo liryo. Badde ngamba ebusiro mwateekawo ku muntu oba tuyitewo? Nti waliwo omuntu naye si bw'amaanyi, jangu tulabe, jangu tulabe. Mawo n'agamba, "Wendi." Jangu tulabe. Mujje twogerezegane. *238*10 hayi, kitandika okubeera nga ate obwatula bingo amakya ag'olunaku olwaleero, wefunire sente pa amawu, ate nzije ngabe sente, amasimu gatandise.